Soul Films. Oludeya nyamunange na yengumye era zizunge. Wabula mukwano guluma mubudde w'ekire y'omu matumbi. Ngazisobola nakaba zinkabirani ataligwe. Nkulinze ani amaso gani kugalimika sawa. Nkulinze dia obudde tebutambula ganinda. Nkulinze ani amaso gani kugalimika sawa. Nkulinze dia obudde tebutambula ganinda. Wambadde nsonga ey'okukwagala nkwagala, nazeemu nkwagala era nkwagala nkwagala. Ensi erungi wange erimu ebimuli, oli kimuli onyumira zwiki. Gw'oli mulungi. Nkulinze ani amaso gani kugalimika sawa. Nkulinze dia obudde tebutambula ganinda. Nkulinze ani amaso gani kugalimika sawa. Nkulinze dia been missing you so much. Where have you been, honey? Wambadde nsonga ey'okukwagala nkwagala, nazeemu nkwagala era nkwagala nkwagala.
Mama ajja kutuuka. Akakuwerekereko. Komye kawo jasi ku mulango komirowa. Enzi erungi wange erimu ebimuli Oli kimuli onyumira zwigi Gwoli mulungi Omwana yenna alina okuba n'omuntu gw'awulira ng'ayagala mu bulamu bwe gamba anti nyinzo kumala kasera nga size mukulaba oyinzo kumala kasera nga toze mukunaba Manya barungi bagwayo labate wenkuzula Naba wufuna mbate bagala nkute Bagala kunzi jamize Chalo chino, mukwano gwo singa obulungi ku chalo chino. Nkubuleke kimu, oliwo aba awakana nti tuli mulungi. Njateke bato, yaba miss chalo chino. Tulabo bana waliwo asobola okweyimba. Sibetan auntie,
Jendi, chichi. Bana yungo wa doto vize ho. Jendi. Ha? Banai. Koze. Ulichimucha kachitele de aunt. De chachi. Zate leza wano. Banai aunti. Simaina chako. Simaini wakutandikida. Na yeka antandikida wano. Aunt, etigenda masu makamunu. Chisuse. Oba gwana tugambira kuku anko na chusamu. Simaini. Kuba anti olaba. Emabega kawo. Yaino mtara guwa gendo kwa njula. Emikoloje na ajisazamu. Na ajisazamu weku. Na ye nagendo uli langaba gamba wali yomu wala. Bamu itakaro. So anamwela bila linya. Bamu itakaro. Yeye vila kukuchankalanya kwa emikoloje avane. Nzera katinela likiride. Anchoba anku buwana guwamu katingenda kola anje. Ne katika nkubuzi. Anku ujari. Anku mwalimu ndomo. Kubanga nne bintu binitaga ku office munonye simulaba ku office enakuze twamuwa eza off zaita mudda talabika ku mwali mu ndomo banange anti osesa osesa nkubulira chi oloza anka chave wakawanu Nesebu, waikuli kayo. Nemu sajia guo limu zibu, echisoka hati echisembayo. Sebu guo wafunye mu, uwagenze musite buoti. None labirango mazofu na muku sende. Nete tugenda kuda kumenyeka, kola chi, njalomburi. Yomu kazi guo baku gambo kugendo kulaba, wamulavye. Nechi ya ikabaku wade mune kusende. Nga wafunye muku kusende. Bulaza njala tuleme kuhu, oleme kola nsobi yu na yona. Kwa ata kasente kibaku wa deko na, ukampe nkateleke. Daga, akagiri koli ntito ina guosula. Osugwa mubabi, obambati munebakubane bazi kujako zona. Kati kwa ata kasente haku ukantelese, akagiri nze wenina wensula. Ile nja kukeza kumacha. Dachi kantono nyo, tutambule paka wabajowa ni waka. Tata tumuweo ketumuwade, ntikako. Atia ne baba tulemeseza nga jua nte tumulabye nga tuna wa kumujja nga tudda kumageza amalala olugalibu lijoge nkugambako tugenda ofuna omukazi omulala ove mu nsindikagano za bakazi bino bebakumenya abakugobe bakuzeno bigweyo ate tuogira kuno nakuli wekimanyi nti Matia atunda mukazi we akatunda ate sikabeyi kali awo wekatiweka tira nga umanyo obuyuni obulime kulunyu kati akatunda kali yao tukuze walese tukwatako katundu weka tingatuwa Matia nga kuwacha hapa polote taliko nkaya nango gina na chintu cho ateche obato simi muka Matia ochimaiti Matia yalese yoka walake kali yao katototo weka chemanyo inzo simi munyanyi pulani yo jira byote fede mpuli de yeshirivyo na vina yogede yogede yeshirivyo nano yumala yo nitu wali buzivu njala kutegeza muganda wange ndabo nnumirirwa. Jenagenze. Omukazi samulabye. Nanoonyeze ekibuga kyonna kyonna kyonna. Nga buli wentu kabagamba binjogera sababitegeera. Era nenkoma uji nakomyo ya dembi nyinyinyinyo. Okimanyi nti nakomedde ku kimoroka kya amatooke. Asajja nabigayiridde. Nga bwe nsobola bankomezaawo nga ndi ku kimoroka kya amatooke eri waggulu nga gyenna eripya. Kwe kudda wano. Iko nena gamba nkuwerekere. Nakugamba. Bakumperekera si kyandi wadde kikulu. Ekikulu nti watuuseeyo fiyi nga inatuuseeyo. Niyo muntu saako ziki saamulabye. Kitegeeza mpa saako mewo yadde n'ekikumi. Daga toyina sente. Tachavawo abeera mbakazi asomba. Omanyi okusomba. Asomba aba online obamanya bakala chonga abo bonna abasomba ennaku zino kati aino mwala go yale toba ya mujjawa simaina kumanya olio mwala sawa binabera akaba aba munaku abaye kubagiza sokoleka okakasa mwali anti anku wange jali nkugambye ali nono mwala abera akaba buli kiseera oba ya mujja munsozi zawa naye akaya mujja eno katonda je yateke ne bigere manyi mukutonda aina je yateke ye bigere je amute je amujja kuba oli omuwala fada
omanyifara. Choka bwakaba nga nange nkaba. Nze kati binsobedde anti. Binsobedde. Ne kati bwe nani abikubuzza nze nkubuzza kintu kimu anko wo mwali munju. Ate anti nkubulira kinina ne kenera bidde naye akosijja kalika. Bana ye ankalya. Ankalya nnaku zino. Alya enkoko. Buli kamu taina kamutsala maso. Yena ageza ebitategeerekeka. Bana okuyingira mu kisenge wano. Ampita nanga mamusindika ko nyapo. Namusindika ko naayitawo. Naye kati gwajanje guliza. Nkubuze kibuzo kimu anko wo munju mwali. Anko jali. Anko wange jali nkugambye alina kana akawala akabeera kakaba buli kaseera. Ennaku zino. Karo, ye president wa wano. Era obo buza anko, buza karo. Nza kati ya anko vana ye ya dejari, na ye kati buza karo. Buli chimu, ye president. Na ye kati omanyi, bindekeli. Ah, anti linda ko. Linda ko, na ye vana yeto mugamba. Nyambabu yambi bambi, akalimu kange nange nchaka gada, na yeto mugamba ntinino lugamba. Kati lugambo kuzi lwa chingo kuchaka aga. Si lugambo. Kale, kale. Sige na mugamba. Kale. Hey, kale, kale. Sige na mugamba. Anti. Yeva nae. Yuna kuzinongo njiri. Lokuzita kazi goji. Ngugambi sige na mugamba tamburo mvili. Katate anti wakambu wa deo. Vana. Ngugambi genda. Oh. Bana anti wanyiri la. Funa bino 10 ogweddalo Federal nkugambi natuseyo jeno jibansindi so muntu samulabi kati wemba samulabi atisene nani badenzi chawo chitikiza sente zibate wati wali ne transport gubampa de yadita mala kokuga ili abichimero kabakoze bakoleji pankomiyo ira federal badenzi samunywanyi obo ina muko akasente empolayo mpite mulunaku kubisha mazima ndi brush. Gori siri ya sito inasendi. Sina sendi. Kazi ogambi wega la nkuwoleyo. Ocha kubo nyambi. Enku mingezi. So zimpisiza mlunaku. Dadaba mwama gezi. Wagenze mchibuga na yue situa nondeka kucharo. Na kwesi wako nkwekile. Nkwatevi ye chikumi chikumi ya makumi ya habili. Zengumi bili mbi kuwole. Bulaza. Saga ya kummanyira. Todamu kunga ambe chintu chone chukwataga ane sente mbu. Fili wachi lukumi. Kuge sina sente, kati nzenzi jewo. Tetu yomba, kati luwa hitu yomba. Mwato ina tefa yungi. Nzina manji doku, sibe njala ya. Neso ukoleke. Uwagera kuno nakuli. Dagalasi, njaga lumburi ili waji wava. Waji wava jiwasivu kuli okoje kucharoko. Kupanku kuzize banga dene. Nkwe kubyeko usanga isubarashi tetuna kuatagana nyi njalombulire gyo sivuka Federal arude bang ombuze kibuze ekyo bwe tusinkana navao neko limu kwano gwanga tali mulambu lukufu era kye kinsibyo obutaba mulambu lukufu obugisiga mu yaga kubulya mazima yinsonga lwaki nkomye wano woli bwanagamba nakume chama. Kati nzo chambu usabu samba kumevi ama. Banga waluwe chesi nesi jachi kugamba kubira na chochamu. Ok Federal, navaku chaloche wa itabukulula. He chiri uwejo. Chiri kumbi ne chalochino. Ndi chovako kuda kuchino. Navira angane senga wange, ne mkodomi wange. Buitu wetu wata ambuza ngobulamu kuchalobukulula. Ne wali navao kewa kukumali na kubili nga naji ndaza jibansi ndi sekumili mweji nja ulo. Mendo kuli ya mwodi yenti senga wange, ne mkodomi wange, baba temie temie, ne bito kene babisawa. Munga baba tevele zoku wila anga balogo. Mchoze na ino kusiga lao, ina gendo kula wanga sili sefo kubili lao, wate mede temede, abantu bange. Ila senga, ne mkodomi wange. Twazika bunyama nyama bwetwazika ogambye baba temalwachi babologo bulaze tujja kuddamu Thank you.
Sereo bade mutuno bade ne wunzi sere muko. Sisi. Molo nonso nyo kuja mutulo. Had one kuzimu. Molo bade mkusawa ebanga dene nyodi mazo wano mnyumba. Timadde nkusaba nfulumeko ebweru namulerambule ku kitundu nange mmanyi obwalo bw'oku kitundu kubanga mu butuufu embeera wano mu nnyumba nneebowa madde nkusaba mula bandi kiva kijja kusoboka bana oyagala kalandiyemu amaaso kati mugambe ndya ndina kukkiriza tondeetera bizibu nze kyemmanyi kiri kimu nti linda kalo gw'olina okusaba olukusa kubanga nze si mula sisobola. Mula kati mazima ddala ne wano ndi mukomera nali ewa taata nga ndi mukomera kati nga mmanyi at least wano sijja kubeera mukomera nga we nnali eri. Mula bwe bakutuma amakomera gafaanana nga wano oli okuga nti wano oli mukomera ekyamazima wano toli mukomera ate ekyokubiri mula buli ky'oyagala wano osobola okukifuna. Kati nsonga kiyagala okufulumya bweru nawe kitunulemu n'ekirala mbadeze esaba obeere mukakkamu ndi mukupangira ku byakugenda kukola nawe okyuse ku mbeera obeereko mu bulamu obweyagaza ebyo byoliko biveeko kati gwolinga agamba oba nti ki nti tukubonyaabonya muula nno omusajja oyo simaasineekemaaniza naleero oyo nkusaba omusajja oyo omwesonyiwe kwatalina makulu muula byonna byonna mbiwulidde byonna nti byonna bye mugenda okumpangira ekyamazima muula tewali n'ekimu nze kye ŋŋenda kukola njagala kimu mirembe gyange nsaba kimu waakiri munzizeyo mu kyalo gye nnali kubanga nnali nnina emirembe fine wano walungi waliwo buli kimu naye nze siina mirembe ekitegeeza muula mbakukkiriza kufuluma obadde ogenda kuddukodde mu kyalo ojja kwesuula mbuzibu wekka gwe wesibe ku ebyo ebisajja ebitalina makulu ojja kulaba muwola byonna byonna bikole naye nze tonvumira musajja muula ononsonyiwa ki kugamba kino naye saagala kunvumira mwami wange byonna bikole awo oyagala kukola ki naye toddamu kuvuma mwami wange oyo gwe mulabanga atalina magezi ne gwe njagala muula nandirowoozezza oba oli mwana muto naye ate oli muntu mukulu ekimala lwaki gwe kennyini tokozesa obwongo bwo n'otunulamukko mu maaso gy'olaga ensangi zino omuntu asinga kutunulira future mazima tunula bulungi bw'oliko tunula engeri gy'otunulamu oli muwala ayimiridde kiba kitegeeza nti weetaaga omusajja ng'alinamu ku ssente nga bw'oba nekyoyagala kyoyoya kyonna ng'akuwa bubi nga tewali byakkulumya Lavula mukwano guluma Mubudde w'ekireyo mu matumbi Nga sisobola nakaba Nze nkabirani atali gwe Nguli